Olunakule gulo minister w'ensonga z'ekalamoja Mary Golet Kitutu ne muganda we Nebanne Kitutu kooti evunana abali yake yabasindise mu kawome kumere mukomere luzira ku misango omuli ogw'obuli yake n'ogw'okukozesa obwe woofiisi wabule mivuyo jama bati jiyolekila mua bakungu ba government banje nga kigambibwa nti bano minister Kitutu yabagabanya mabati agali gaino kugende Karamoja wabula nga itogelela ye minister Kitutu ne mugandwe Nebanne Kitutu bali mukomera olwalero togeddeko ne bannayuganda abatali bamu ne balaga obutali mativu nengeri ensonga za mabati jezikwatiddwamu nga bano bagamba nti government okusiba minister Kitutu yekka yalaze kyekubiira mu nsonga zino amati bakutte wa Eastern yekka aba Western babaganyi tujjemu ebyana n'abaana sonze badde nsaba n'abo benyini nyini government bakwateko n'omukono gw'ekyuma basobole okubanga babalansinga abantu baleme kugamba kutunuulira mu mbeera nti nno banyigiriza waffe ate ne banne bonna bonna nga bali babasinga mu bugambi babasina n'ebintu ebyo bonna bali amutaala tawetwa Ezekiel nga muna NRM mu lukulwe agamba singa President Museveni teyekenneenya bulungi ensonga zino zandireetera ekibiina kyabwe okufiirwa obululu naddala mu kitundu Minister Kitutu gy'ava ate ye Ssaalongo Kirembeka Patrick agamba nti kye kiseera Baganda basekere mu kikonde kubanga batono nnyo abaweebwa emirimu mu bitongole bya gavumenti ate era nga tebatera kulabikira nnyo mu mivuyo nga gino nsaba busabi President wabanga asobola okubeera ng'alaba nti Eastern Region yagyetaaga. Nsaba ne regionize endala eri zaagendamu amabaati ago. Baminisita abakola mu abava mu bitundu ebyo nabo bavunaanyizibweko ate n'akalulu kaffe kaleme kufa mu 2026. Bakikwatako nayega mwana waani bakimukwatako kusobwanisa eki enguzi. Webali kutandika kukwatira da minisita yennyini. Kitegeeza na bali bonna ogenda bakwata nti bw'oba okutte bano ate ng'abalala obalese kiba kitegeeza tulwanyisizza buli bwanguzi kyokka omuntu yandyebuuzizza nti eky'okusiba minisita Kitutu kabonero akalaga nti tekyali wakuttira ku liiso ku nsonga z'okulya enguzi wabula abantu abatali bamu be twogeddeko nabo bakubaganya empawa ku kibuuzo kino leero gavumenti ekutteyo ku kyennyanja ekinene naye ate tulina okulindirira kuba politics ebyabufuzi bya Uganda atandise okulwanyisa enguzi era kati kakitwale kikati atandise ebyo nga bikyali awo olunaku lw'eggulo saba minisita wa Uganda Robina Nebanne Musafiri yeetondedde eggwanga olw'aba minisita be obutakola bulungi mu ofiisi zaabwe wabula muduumi Ssemakula kino kirabanga ekyokweswaza Uganda akuyita kwekubajji yasooka n'akyogerako luli nga tenda kyakimanyiiko Bannayuganda abalala basabye President Museveni okukwata abali ake bonna abali mu bitongole bya gavumenti ebyenjawulo nti kuba kino bw'atakikole ebyokukwata Minister Kitutu baakubirabanga katemba. Bwe banaaba tebakwatiddwa ekyo bannayuganda tugenda kitwalanga katemba. Nti ate bano banne nga bwe baagagabana amabaati bo bali ludda wa. Kyokka bwe twogeddeko n'omukugu mu mbeera z'abantu Mushabe Samuel asabye gavumenti ekwate buli ali emabega w'emivuyo gy'amabaati agakomyewo oba si ekyo bagasasule nga bakozesa emisaala gyabwe abaali bannyinigo basobole okuganyulwamu. Tubadde twagala tulabe nga gavumenti ekwata buli kinomu eyatwala amabaati ago bagaddize nga bagaddize ministre eri responsible. Minister Kitutu ne muganda Nebanne bakukomezibwa mu kkooti ng'ennaku z'omwezi 12 omwezi guno gwennyini ogwokuna omwaka guno. Kiyenji Moses, Delta TV, Amasukulumu.